I don't know what you're going to do.
mani kabantu batweke polisi mulwani kama mutubeko omutege takitawana kana mwe mwa munonya kumwagaza ngati kumwenga na mwe okay. Ole kusama Uganda. Ole kusama Uganda. Tiaga safoka. Ole kusama Uganda. Bane kanyengete nyo ha. Bote mera bocha tambula. Ara kamu fuga batu kubya ha nga nyengede nya mubiri balone ampade mutondo zembade mutia gas. Thank you ku MTN bamuita dala us. Thank you so much. Oh bambe dala us. Thank you so much. Bote mera bosha tambula ku omuluche ayakumede ku sama Uganda. Bote mera bosha tambula. Bwetyo embeera bwekyatambula. Bwetyo embeera bwekyatambula. Baganda ba bazemu mayinebo wonna wadugadde biga yako. Big eye, come here, we'll talk. Nga bantu bakubalira kyagulanye ku bwereere ku mukwano mu musano gw'emutocha muyitirivu byebibaluma.